Oluganda mukama yeebazibwe tugenze ku Muhammadi engeri gye yafa alina kyatwongerako ffe abalamu oba Yesu gwe twetaaga part 2 tusala obubonero okusinziira ku byava mu kamwa kaabwe. Tutandikidde mu Quran 46:9 egamba Muhammadi agamba nti nze simanyi kiri ntuukako newankubadde mu abangoberera. Kati ate Yesu mu Matayo 20:18 n'agamba nti obuyinza bwonna mu ggulu ne ku nsi bumpeereddwa. So Muhammadi awafunyewo 0, Yesu atute namba 1. Netugenda mu sura y'amajjini mandwa biteega biki olunyiyo lwa 21 mbagita sura tijjini egamba nti nze sobola twala bibi byammwe newankubadde bafunira obutuukirivu. So nga Yesu mu John 14:6 agamba nze kkubo amazima n'obulamu teyajja eri kitange tayise mu nze. Muhammadi addamu n'afuna 0 kubanga twetaaga omuntu of course atununula tugenda mu Sahih Bukhari volume 5 2:6 n'agamba nti nze simanyi Allah kyali nkola. So nga John 14:13 egamba nti nze musabe buli kye mwagala mu linnya lyange taata asobola okuweebwa ekitiibwa ng'ayita mwana. I think era Muhammadi afunyewo 0. Toyinza tugamba nti oli nabbi naye nga tomanyi naawe kirikolebwako, nedda afunye 0. Netugenda mu Sahih Bukhari volume 4 book 5 namba 16 egamba nti nze sisobola bataasa kuva eri kibonyobonyo kya Allah. Netugenda ku Yesu Munazalesi mu John 10:28 n'agamba nti abo abangoberera nabawa obulamu obutaggwawo era tebagenda saanyizibwawo mulabe newankubadde omulabe obbanyakula mu mikono gyange. Aleluya. So Muhammadi azemu n'afuna 0 mu part 2 kubanga ekyamazima tudde mazima twetaaga muntu atatwongerako. Mbebe kulu yagamba teeka ssente woolaba.